Ayogera ku nsolo ebbiri. Ensolo ebbiri ezo kiki Baba Vanga kyayogerako? Zezina ensolo ebbiri gy'abadde ategeeza. Mukwano gwange gwe akyali nange ku kyano yaffe eno, mwabagoberera twakomye nga abasajja, bwe bato nga bawuminkiridde omwana w'obuwala abagulidde ekigambo ky'ensolo ebbiri, baategeera oluvannyuma nti ensolo ebbiri ze yayogerako baali boogera ku Soviet Union n'eggwanga lya Amerika. Ebigambo bino ebirimu obulanzi ebijjira abantu nga Baba Vanga olumu bijja nga tebi dayirekiti, nti bagenda kubuulira nti eggwanga lya Amerika n'eggwanga lya Russia tebibeera dayirekiti nedda. Ky'oba olaba nabo baakyewuunya nti ne bagamba ate yabagambye ensolo. Ffenna ne tusooka tulowooza ku njovu, ne tulowooza ku mpologoma, abamu ne balowooza, abadde alowooza ku ngo n'empisi. Baategeera oluvannyuma nti lyali eggwanga lya Amerika n'eggwanga lya Soviet Union nga ge mawanga abiri bwato Baba Vanga lya yayogerako amanyibwa nga Westerova. Naye nabagambye ensolo z'ebbiri zigenda kwawulayawula amawanga. Amawanga gagenda kutulamu ebitundu bibiri, tufune agamu gagenda okulanya ery'ensolo emu n'agagenda kulanya ensolo endala. Ebyo nno byali biseera nga Sematalo namba bbiri ng'agenda kukoma bukomi, n'atubuulira ebigenda kubeerawo mu Sematalo nga amaze okugwa. N'ebyo ebirala ebingi tugenda kubifuna kasita osubscribe nga ogenda bifuna byonna. Wabula ekyonyusi ky'olunaku olwaleero, olw'okuba nti olwaleero omwaka 2023 nga tetunnaba kulaba ebirala ebirala nga tugenda kulaba eby'2023 ebigenda okutubeerawo. Wabula kino nga bwe ngenda okutandika okukulaga bye yagamba mu mwaka guno njagala nsooka nfune bulungi. Bino byonna byatugamba tewali wonna wekiragibwa nti Baba Vanga atulaga nti bino bigenda kubeerawo mu 1998, mu 1996, mu 1997, mu 2023. Teyayogera myaka nti mwaka bwe guti kye kigenda okubeerawo, teyakikola. Kakati ekibuuzo ky'osigaza omuntu ego nti nannyini waako ogenda tubuulira teyaragula myaka mu 2023 ate ebyo bijja bitya? Anti goberera ebintu bino yarazanga bulaza. Era ebimu n'atulaga nti ensolo ezibbiri we zirimala okuba nga zibaddewo wajja kuyitawo ebbanga lya myaka 5. Emyaka 5 egyo gimala okuyitawo, ekigenda okugoberera ensolo emu ng'emaze okubanga etuula ku mawanga amawala amala negatambula nayo egenda kunyigirizanga ensolo endala, era ensolo endala egenda sooka enafuwale. Kakati bakugamba ettundutundu ly'ekyasa nti ettundutundu ly'ekyasa erimala okuyitawo, bano bagenda okubala ne bagamba mpozi mu 9 mu 2 ogataka emyaka 5 giwera bwegiti. Kati w'ofunira Soviet Union ng'egenda kunafuwa, awo tegeera butegeezi nti ayategeeza mwaka guno. Mpozi teyagogera mu 9 mu 1 ngenda kulaba Soviet. Ebyo teyayogera bw'atyo. Era n'agamba nti ensolo emu bw'emala okuwangula ensolo endala wagenda kuyitawo eddaaza, wagenda kuyitawo emyaka 10 mugenda kulaba kino kino ne kino kino kino. Era ekyo ekiseera we kirigwa wagenda kuyitawo emyaka mitono mulabe ne kino ne kino. Ntandi ekyo webigenda bugerezizibwa nti bw'aba akugambye oluvannyuma lw'emyaka 12 wagenda kuyitako emyaka mitono, yayinza okuba ayinza otegeeza emyaka 3. Yayegereranga nnyo mu byasa, nayogera nnyo eddaaza, nayogera nnyo emyaka entono, nayogera nnyo nti waayitayo emyaka 10. Era nayogera nti olumala kulaba kino bagenda kuyitako ebbanga bwe riti mulabe bino n'ebino. Kakati omwaka mu 2023 bagereranya okusinziira ku ebyo Baba Vanga bye yakoonako. Kakati tukizibwa so ne bannyabo gw'onyegeseeko ku kyano yaffe eno katulumbe. Ebyo Baba Vanga byayogera mu myaka 2 mu 3.
baba vanga yagamba mu mwaka guno gwoberera ensi gye tuwangira mwenu egenda kufuna enkyukakyuka y'embeera yaayo ekyeno kikulu kigoberere kikulu kigoberere ensi egenda kukyuka mu mbeera yaayo embeera egenda kukyuka etya entambula y'enjuba n'entambula y'ensi bigenda kukyuka mu katono era bibenga ng'ebisembera mu katono kati nuka nkubuulire kino kye bayita okusemberaganamu wakati w'ensi n'enjuba kisoboka okuba ensi egenda kusemberera enjuba inchezi nga bbiri naye inchezi bbiri ensi okusemberera enjuba kitegeeza kinene nnyo ate kinene nnyo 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 nga bwe kiwulira era inchezi bbiri ez'ensi ng'ensi eremberedde enjuba bino bye bisobola okuvaamu okuvira okusinziira ku baba vanga yagamba 2:23 nga waliwo okusemberagana okw'okutonotono muwa enjuba weezungira omwetoloolo gw'enjuba n'omwetoloolo gw'ensi kigenda kusembeza ebbugumu ebbugumu lino ligenda kukyakalanya n'ebitundu ebiriba tebimanyiridde ebbugumu bino bigambo bya baba vanga yatufaako 9:6 ebitundu ebiribeera tebimanyidde ebbugumu bigenda kukosebwa enteekateeka eyo kaakati waliwo amawanga getumanyize naawe nga go ga bbugumu eva newaba amawanga amalala go ga bunyogovu eva bw'ogenda mu Nordic counties like Norway, Finland, Iceland Norway, njogeddeko Finland, Sweden, bategeera nnyo kye bayita obunyogovu bubayozoganya babumanyiira. Abasinga b'ova e Uganda n'ogenda mawanga abo atasobola gumikiriza asaba babanzikiriza mu nzizi e Uganda nze ekikumi kinaamala nga tasobola kumalako nabo. Amawanga ago wano n'amawanga amalala agalamu ebbugumu nga basowabba bamanyi ebbugumu balimanyi kati akugamba kino ekyenkyukakyuka y'entambula y'enjuba kigenda kukyusa embeera y'ensi ate nnyo ate nnyo era akabugumu ako mujja kutandika okukawulira naye nga tekagenda kuba kabayisa bulungi naddala abo abawanga babeera mu nsi zaabwe nga tebamanyira bugumu waawe baba vanga agamba nti okukyankalana kuno kugenda kuba kuvudde ku nsi yennyini n'abagirimu era akakyankalano ako tekagenda kukoma ku ekyo ensi n'enjuba bijja kweyongera okukyankalana ng'ovudde kukyankalana n'okusemberagana ate bijja kufuna okukyankalana okwekwegatulira katonotono okwekweyawula katonotono nti kuno kubadde kwesemberera ate kuno kweyawulamu era okulubeera okweyawula okutonotono okwo mugenda kukulaba mutya saanika mubedde nkubuuzizaako mwe mwenna abatumbudde mwe mwenna abayi ku channel yaffe eno kumanya ebigenda mu maaso kati mu kukyankalana kw'ensi wamu mukwano gwange gwangoberera nkwebaza nnyo era nkusaba ngoberere mu subscribing ku channel yaffe eno mugenda kulaba obudde nga bukyuka ekiro kibeere ekiwanvu okusinga omusana nga kuddirimu mugenda bwemunalaba ensi nga tutandise okulaba ekiro nga kiwanvula okusinga omusana okwo mukimanye mulina okwegatulira kutonoko wakati w'enjuba n'ensi webinasemberagana ebbugumu ligenda kuyiterana wenigenda gatulira ekyo kigenda kuba ekiwanvu okusinga omusana kankubuulire
olwaliro waliwo amawanga abasiraamu gwe tusiiba mukimanyi kati okuva ssaawa 10 mukitundu ez'olwokumakya mpaka essaawa nga zoogedde essaawa 1 z'okumakya oba obudde obwonna tetunywa tetulya osobola okugamba nti olwaffe tumala essaawa nga 12 ssaawa nga 13 12 kitundu ze tumala nga tetuwulidde ssaawa 12 waliwo amawanga nga bo bamala ssaawa 16 ze basiiba nga kitegeeza ggwe omusana muwanvu ate ekiro kiba kitono sometimes omutake batuusa essaawa ezo 14, 15, 16 ze basiiba era abamu munsi ya take abalinga nze nga tebaagala njala kubakankabula nnyo nga balina ku ssente zaabwe okusiiba okutuuka ng'agenda mu vacation ng'ajja Uganda oba ng'agenda e Kenya oba ewalala gy'amaanyi nga basiiba kitono talina galumwa njala ya 16 waliwo abamu abagenda mu nsi kati ezo nga zinagamba za Canadian countries ate omusana gwe guba mutono nga gutwala essaawa ntono nga 10 nga buziba nga buziba ekiro nga kyekiwanvu okusinga omusana abantu basiiba essaawa 8 naalya ng'omusana gwa ssaawa 8 kati ngezaako okusiigira ekifaananyi ku ekyo ekiriwo abamu mukimumanya olwedde kata kugamba bapavanga nti bwe munaatuuka okulaba ng'otunula ku ssaawa nga z'essaawa 1 n'ekitundu ekyokumakya naye enkoko we zitandika okukulima ng'omanya ngwe bunaatuukira ku ssaawa 1 y'akawungeezi ng'enkoko zonna ziyingidde nga tugenda kusala magiridi ng'omanya ng'omusadda gendedde ate ekiro ne kiwambuwa ebyo byonna yabulangira mweno embeera gyali amaze okutunuulira mu mwaka 2023 obwo obudde bw'enkuwa nyinza okuba mukufunziza oba mugaziza yayinza okuba kye yategeeza ekiribeerawo ekiro okuwambuwa nga kitandika nga 12 kitundu yadde nze njegudde 11 kyonna kyekiri naye obudde bugenda kukyuka wekiribeera kiri nga bisembereganeemu ebbugu ngenda kuliwulira era bwe mutawulire kwolwo tuligamba babavanga kino kyeyalanga kyerabika ffe twakigata obubi si kya 2023 katubirinde ko 2024 kubanga waliwo bye yalanga mibaho ebirindira mu myaka egyo gy'enjawulo gye balowooza gye yalanga n'ebitatuukirira eno ne bagamba eno gye yatulimba ate ne wayita emyaka 3 ne bibaawo ate mwabalina okuddayo ffe ne tugatta obulungi kubanga teyagatanga myaka babavanga teyayogera myaka kino kigenda okubaawo kati byebyo ebimu ebigenda okubaawo gwe ali ne nayini waaka nsaba tukiriziganye tukyatunulidde prediction za babavanga mu 2023 guno mwenyini gwe tulumu ekyo nkimaliriza bwe kiba nga kiwedde nsaasira mmale okukomawo then nkuwe ebirala 2023 ngwagenda okuluguma.